Hilale bya Ruhango omukuumi wa kampuni ya Dawn Security Services yakidde omusuubuzi w'emmotoka Anthony Mutinisa n'amusindira amasasi agamujja mu budde awatali nsonga yonna. Ettemu lino lyabaddewo akawungezi k'olunaku olw'eggulo ku woofiisi y'omugenzi wabadde akolera esangibwa Ministers Village Ntinda wakati w'essaawa 9 n'essaawa 1. Kigambibwa nti omukuumi bya Ruhanga yakozesezza omukisa gw'olunaku lwa Sunday abakozi lwe batabeerawo n'akolera ekikolwa kino nga kiteeberezebwa okuba nti yasoose kusala waya eza kamera ezateekebwa ku kifo kino mu ngeri y'okubuza obujulizi. Okusinziira ku Hassan Bukenya abadde omukozi w'okulusegere lw'omugenzi bya Ruhango olwamaze okutta mukama waabwe yakuulise n'emmotoka ekika kya V8 ebadde yakagulibwa wamu n'ensawo egambibwa okubeeramu ensimbi ezitamanyiddwa muwendo. Kitalo nnyo, kitalo ddala okufiira mukama wange abadde anzigye mu mbeera eyansumbuwa akaseera kubemu asikale beyagenze nabyo oluvannyuma lw'okunoonyereza amatwalo emmotoka yaffe kyateriiwo. Oluvannyuma poliisi yatuuse ne yeekebejja ekifo kyonna era omulambo ne gutwalibwa mu ggwanika e Mulago wabula nga ekifo kyasigadde kikuumibwa poliisi wamu n'ebitongole ebyokwerinda. Bano era bakedde kwebulungulula woofiisi zonna nga tewali abadde akkirizibwa kuyingira munda nga ekifo kyonna kisibiddwako obuguwa. Eno abakozi wamu n'abooluganda batuuse ng'embeera ebadde ya kiyongobero. Bukenya agamba nti amawulire g'okufa kwa mukama waabwe yagafunye ku ssaawa 2 ez'ekiro nga teyasoose kukikkiriza okutuusa bwe yamwerabiddeko. Nabadde waka wange nga ntudde ku lunaku lw'e Sunday mba ndi awo amawulire ne gantomera ne bankubira essimu ne baŋŋamba bwesu wafudde. Ekimpisaawo binyoni ntagala awo nnyonyize engoye ze nteekako ntambudde nziruse nfune boda entutte Ntinda nga njagala okakasa oba ddala kituufu omugagga afudde. Namaze kutuuka ku siini ne mwerabirako mukama wange ng'agudde wansi n'entegera mbu ddala kituufu bamukubye amasasi afudde. Agamba nti n'okutuusa kati bakyewuunya ekituufu ekyabagudde omukuumi okutta mukama waabwe kubanga tebabadde embeera yonna ey'okusika omuguwa. Tetumanyi oba baasobaganye ki kyekituufu, tetumanyi kye baasobaganye. Tetuyinza kulimba kuba babaddewo babiri. Ayogedde ku mugenzi ng'abadde ow'enjawulo mu buweereza bwe nga bamuyigiddeko bingi era ng'okuvaawo kwe libudde n'eri emirimu gyabwe. Abadde musajja ayigiriza mu bizinensi era ng'akeera ku makya n'akubuulira ky'onaayongera ku ky'olina mu bwongo bwo. N'omubuulira ensonga n'agigonjoola ebanyigiriza n'agisootinga. Kale nga buli kimu akuzza ebbali n'agamba owaayi Hassan tukole wetu ne wetu. N'abakozi bannange bonna sisuubira ayinza mwogerako kibi. Ategeeza nga mu kiseera kino we bali mu nteekateeka y'okuŋŋaanya mmotoka zonna ezibadde zibanjibwa okukomezebwawo ku woofiisi okutuusa ng'embeera eno eteredde. Abalala okuli Anthony Mucunguzi boogedde ku mukwano omugenzi gw'abadde nagwo nga n'okufa kwe kubalese tebalina mirimu. Nga afuna emirimu agamba Tony oli bize? Siri bize, jangu tukole. Of course kati tulina mirimu abadde muzadde. Omwogezi wa poliisi mu kampala Emirano Luke Owesigire ategeeza nga batandise okuyiga bya Ruhanga yakoze ettemu lino. Emundu yo yagisudde kika kya SAR yatwagisanzeemu amasasi 4 era omubiri gw'omugenzi ne gutwalibwa mu ggwanika. Twagala obategeeza nti kaweefuwa okunoonya ono omwami agenda mu maaso. Buli mu kuba nti tukwatagana ne kampani gy'akoleramu eya Dawn Security okuba nti tumanye ebisingawo naddala ebimukwatako. Disani Mtyaba yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.